Emmanuel mugamba mutya mbabuzaako nembatumirako nembalamusaako mbawe ekitiibwa mwena gye musinziira Facebook tubeerako nga bulijjo kubanga tuzinasa Emmanuel ate Rose Constructions ekola buli yakuzimba banoonyeko ate mukwatagane ku bisingakawo tusookedde wa Diamond Platinum omukulu oyo oluvannyuma la muganda we oli bamuyita Mr. oba Mr. oba Esther like that eyasobodde okubanga afumbirwa omu ku basuubuza b'amaanyi amanyikiddwa nga musuubiza e Tanzania kino nno kyakyamudde mukulu we Diamond Platinum nawudda nga akyamukiridde n'alaba nga mutuufu naye yeetaaga okukola ekyo omutowe kye yakoze ekyokubanga yamusoomoozeza ono omuwala bambi bamuwasiza over the weekend era ng'omudigido gwabadde gw'amaanyi nnyo wali Elugalo Golf Club ekintu kyadigize nnyo nga Diamond bamukwasa enkoko e Tanzania bagaba nkoko oba simanyi kye bagaba etize nga bawasa singa abadde Uganda ababa omukwasa nkoko namba ikala nekyokwasa bizibu n'oyo mwannyoko omulamba nebakuwa enkoko kakati Diamond nekyamukyamudde n'agamba nti yandiyagadde omwaka ogujja alabike nti okuwasa kwe embaga ye ebeerawo mu kiseera kya Eid Adwa Festival kyali mu kubala ateekateeka ekyagamba mutuufu katonda bamukwateko otuma ekitereera ayagala embaga ye ebeerewo mu biseera bya Eid ng'eyamuganda bwe yabaddewo kitegeeza kiti oluvannyuma okubanga atabadde byatabadde yeetonda alambudde buli wamu okwo wonna bwetegereza ensi zonna ziwasizaamu azikwanyeemu yesaawa alabike nti maybe awasa aterengere akole ebintu ebimutwala mu maaso okitegeera currently onaina omukyala gutula bakipeya naye ye Zuchu ate nga muyimbi we tumanyi baba naakomawa naye nga bwe yakamala okukyawa ye Tanasha Donna ate bwe yakyawa ng'ovuddeko oyo yali Zari Hassan bwe yakyawa ng'ovuddeko yali Amisa Mobeto okitegedde so after a long time nga akwano oli agezesawa nagezesawali afinali afunyemu ekirozo ekiwasa asoogenda mu maaso eyo iri yaduwa weri betuuse eya next year tulijjukira nti omwaka mulambe mabega Diamond Platinum yako yateekateeka ekyokuwasa so bw'anaaba awasizza ajja kubatuukiriza kye yayogedde onaku lweggulo ku mbaga ya muganda we oba bw'anaaba tawasizza ajja kuba tasobodde kutuukiriza kye kyamudde okitegedde so katukirinde nze wasi Emmanuel mwebalinnyo okubanga mutugoberera.